Ku mukolo gw'okulayiza n'okuwaayo obukulu mu kibiina kya Nkobazambogo, wetabiddwamu amasomero ag'enjawulo, mbadde eri Abuddo Secondary School, Kaddugala Senior Secondary School n'amalala. Ganaabayimu okuva mu massettendekero okuva Embale, Masindi, Sheema n'ebitundu ebirala, nabo tebalutumidde mwana. Yabadde ssentebe wa Buganda Nkobazambogo Akaliba Kendo, nga ye muwala eyasooka okukulembera Akaliba Kendo mu byafaayo bya Nkobazambogo. Annyonnyodde ebyo bye basobodde okutuukako mu kisanja kyabwe era n'okulayo n'ebimu ku ebyo ebibayinze. Nakwasibwa obukulembeze bwa ssentebe w'ekibiina kya Baganda Nkobazambogo Akaliba Kendo, olwo gwe waliko ng'omugenyi omukulu wa Nebulange Mmengo. Olwo nno n'enfuuka ssentebe omuwala eyasooka okukulembera Akaliba Kendo mu byafaayo bya Nkobazambogo. Bino wammanga bye tusobodde okukola mu buweereza bwaffe. Tebeeta ensonga za Buganda Ssemasonga ettaano okutuuza enkiiko wano ku kitebe masaza ne Magombolola, okulambula Nkobazambogo mu masomero, okwagazisa n'okusitula abaana abawala mu buweereza bwaffe. Tesobodde kutuuka mu masaza gonna okulambula bannakibiina. Enkiiko ku masaza ne Magombolola tezijjumbiddwa bulungi, bannaffe abamu balemereddwa okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe. Yeebazizza Ssaabasajja Kabaka olw'okwagala kw'abalaze wamu ne Katikkiro, osa ne Minisita w'abavubuka Oweekitiibwa Henry Ssekabembe olw'okubalambika obulungi mu buli kimu. Ssaako okwebaza Ssaabasajja Kabaka Londa Muwenda Mutebi owookubiri olw'okusiima n'atuwa omulembe gw'omutebi. Kwebaza olw'obuweereza obuva ku mutima bw'otulaga entakera. Kiza nneebaze Minisita waffe w'abavubuka Oweekitiibwa Henry Ssekabembe atulambise bulungi mu buweereza bwaffe. Wabula ono asabye abantu ba Ssaabasajja okufaayo okukuuma ebyobuwangwa olwo banaasobola okuzza Buganda ku ntikko. Saa buli kinnoomu ali wano, feeyo nnyo okukuuma obuwangwa bwaffe. Bintu bingi ebyesitaza ebigenda maaso olw'okusasika kw'obuwangwa bwaffe. Oluvannyuma abakulembeze ba Nkobazambogo balayiziddwa ssentebe waabwe omuggya Nalujja nga bayingira mu bukulembeze obupya. Nkobazambogo Akaliba Akendo mu kibiina ky'Abaganda Nkobazambogo, ndayira okubeera omuwuliza eri ekibiina n'okukola emirimu egimpeereddwa. Ate olw'olukiiko olutwala abavubuka mu Buganda basimye amatendekero agasinze okukola mu buweereza bwa Nkobazambogo, era oluvannyuma baweereddwa ebirabo nga mugano mwe mubadde essomero lya Buddo Senior Secondary olw'obuyiiya mu kuzimba ebitone n'okwagazisa abavubuka Obwakabaka. So ng'omwaka guno Kampala University ye yalidde mu banne waayo Akendo. Twasiimye Buddo Secondary School olw'obuyiiya mu kuzimba ebitone n'okwagazisa abavubuka Obwakabaka. Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga kwogera kwe yeebazizza bannannyini masomero n'amatendekero olw'okukkiriza ebibiina bya Nkobazambogo mu masomero gaabwe n'okulera abavubuka mu mpisa n'obuntu bulamu. Kiriza nnyo abakulu b'amasomero n'abayima n'abatandisi b'amasomero n'amatendekero olw'okukkiriza ebibiina bino ebya Nkobazambogo okubeera mu masomero n'amatendekero, naye okusinga byonna okulera abavubuka mu mpisa ennungi ez'obuntu bulamu nga tubateekateekera ekiseera eky'omu maaso. Mwe abazadde abali wano n'abasomesa, abaana bwe mumawo ekyanya okuyingira ebibiina bya Nkobazambogo, mubayingiza akalimiro ka Ssaabasajja Kabaka. Mukuumaddamula era asabye abavubuka okugobereranga enteekateeka ezizimba wamu n'okusitula omutindo gw'obuweereza mu bavubuka ng'okubangula mu bukulembeze. Katikkiro era abakubirizza okwongera okutegeera ensonga z'obuwangwa n'ennono olw'ensonga nti okwezunguwaza kuzza Buganda emabega. Ongere okutegeera ensonga z'obuwangwa n'ennono gy'okwezunguwaza kutufeebya. Owoomu mbuga era asabye Bannankobazambogo okunyiikira okusoma olw'ensonga nti buli kintu kirina ekiseera kyakyo. Nenze saagala kujja baana mu masomero nti bagenda kulunda bumiu nti balyoke bayiga emirimu. Buli kintu kikolwa ku mutendera gwakyo. Abaana abankobazambogo njagala mwe mbamusinga mu university. Ate mu kufa kw'omulamuzi Kenneth Kakulu Katikkiro alina byamwogeddeko nga munnamateeka. Kenneth Kakulu yali munnamateeka eyamanyibwa okuwa abantu amagezi mu byamateeka ng'aga bulijjo amateeka yagataputanga nga bwe gali abagendanga gyali nga bwagababuulira. Ate bwe yafuuka omulamuzi era yalaga obuvumu ensobi bwe zaabanga zikoleddwa gavumenti ng'azoogera era ng'alambika n'okutaputa obulungi amateeka nga gwalina okuba. Bulijjo abadde mwesimbu mu ngeri gy'abadde ataputa amateeka. Jessica Nakavuma, Delta TV, Amasukuru.